Ali ku Bukedde TV 1 nyongera okukwaniriza n'okukwebaza kadde kompadde. Tulina omukyala ng'ono ye Mubaka omukyala owe Ssembabule. Tuli ku nsonga ez'omwana naddala ow'obuwala mu kiseera kino ayita mu kutulugunyizibwa. Naye nga talina bw'agenda kugamba gwe ali naye tomanya. Ayinza okuba bulijjo sayini z'akozesa zitegeeza ekyo kati tuulo yongera omutegeera. Kugambye nze ne leero tulina emidaala mu owino ne maama. Ab'omuwino mbatumiddeko nnyo era gye bali. Mu butimba nadde nkaaba ombuuza butimba bwaki? Obutimba bw'omu madirisa. Curtains. So abakola mu butimba mu owino bonna bamanyi nze ne maama. Olulala ndi kunyumiza story bwe nabula ne bantwala ku ero si wanu mu Kiganda zone. I think ku mu kisenyi nabula kubina ebizindaalo nabula kiro saa mukaga gwa kiro nva Masaka nzize kunoonya maama wange mu owino ng'ate simanyi kiro. So kye kinjagaza ennyisa omusajja nanga muwala gwe bwazibye dda this is Kampala olagawa nga ne musini ya fo ne mugamba noonya maama wange maama maada akola mu owino it's on record. Ab'omuwino bonna ku poliisi ku makya ne babaleetera omwana nga yenze yasuze weero si one chairman. You know, leka mwana aleme kutuuka awo anoonya maama emizigo guli ku gunne gwago n'omulyango. So nze bambuza maama waali wanti wane Kampala obulumu bonna bufaanagana kiro saawa 5:00 my own self alone kyenva ndokoka enneebaza nnyo Yesu. Kati bamaama bakole decisions ezibayamba bw'olaba nga abaana olina bangi muzigo embeera bw'egaananga Robinah ne bwe giba gino emirimu gyonna gye tukola togyekakaako nnyo waliwo embeera egaana nawe n'okkiriza naye embeera eno ekoze eki egaanye nze mbagambye mbi ebimu mbibagamba kuba mbiyiseemu ndi namusumba omukyala omu yafa yanfiirira awo na ku church nga mbeera naye alwadde kansa mpaka ng'ana balina okuziika si baganda bo okutwala ewamwe mukyalo kwegamba oteekeddwa okusalawo nga Katonda akyakuwadde obulamu akyakuwadde amagezi n'ogamba naye ani eyangoba oluusi ewaffe mukyalo emisango abantu gye baba bakolayo mitonotono obutawuni bwaffe kati nze njogerera bannassembabule lw'ebitakuli Ssembabule ntuusi lw'emiyaga mateete obutawuni bukuze ova ne ku kyalo ewammwe n'ojja mu katawuni n'otandikira awo mpola mpola ate w'osangira ne munno nga Robinah yayitamu eyo embeera oba mmeere n'akuzaamu amaanyi. We twawummuliddemu mu kitundu kyaffe ekyokubiri nabadde nkunyumiriza ku mwana muwala ali mu kutabulwa anyumiriza mwana munne nkoleki maama ngamba omuwe ekitiibwa kolaki kyokka omusajja buli lwemusemberera angamba kwatayo omutwalo ongabula ebyange atyo okugamba maama we agamba maama ajja kungamba mpayirizaani ate omwana ono mukutegeerako agamba maama bambi omusajja ono yamubeezaawo yamuwaayo ku kasente akatulabirira abaana bwe batyo kuba kati ebiseera byetulimu abaana tulina baawaka abasajja bafuuse ekizibu ku baana tubayambye tutya. Mbadde mbakubiriza bannayuganda bannange bannassembabule okusingira ddala n'omwana bw'atyo yonna gy'oli please please obwo bulamu bwo bwennyini bw'ozannyiramu dduka emisinde ogwe emikono gy'omuntu omusumba nga nze oba mukyala Robinah oba neiba omubuuliremu ky'oyitamu era bwe tutyo bwe tuyina abaana abasinga omubuuliremu omugambe maama siva wano ne bwe mba nze Robinah oyo mwana mundeetere nja muyamba manyi ky'ayitamu odduke emisinde kubanga maama wo kati takutegedde ate tajja kutegeera tomunenya omugambe maama ndi kunyumiza olulala dduka ewa anti dduka ewa anko weewogomeka eyo covid ajja kuggwa ojja kkula ojja kusoma be bantu be mulaba mu makyaki be bantu be mulaba mu maka g'abantu be bantu abasinga ffe be tulina ogambye nnyina abaana bangi tombuuza mbayina ntya bwe ntyo omwana ajja n'akubuliramu embeera eyo nga toyinza namuganya kuddayo omugamba kati omwana ono bwe mbaani neiba azambulidde embeera eyo nze nga nsituka nga ngamba maama we nti munnange omusajja oyo mubi abantu abo beetema
bayomba byebintu era tubiraba ku TV za mwezo. Tubasaba abazadde mwena abali eyo. Muyambeko. My biggest motto is caring for humanity. Beera mu obuntu bulamu naawe. Lowooza oyo singa abadde mwana wange. Singa abadde mwana wange oba muganda wange. Muyambeko ku olwo sijabaga mutwale ku police kuba kati police singa tulaba zikola ebyo. Nebaza Katonda nze Robinah ebyo byebimu ku bintwala mu parliament. Tulejisireta amateeka agagenda okuyamba omwana omuwala omuna Uganda. Okulaba ng'omwana ono bw'aba atulugunyizibwa neiba muyambeko. Mukubireko enduulu. Muteremu ka program ne bwe kaba bwe kati ka Bukedde ka bwereere. Bamuyambe. Naye nze nkugamba mwana gwe. Ne bw'aba maid kati kankubuulire ba maid nze sibeerangako na ba maid. Naye mbeera ne ba maid bangi nga bakaaba. Nakaaba amaziga. Naye ng'ekigambo kyayitamu talina gw'ayinza kinyumiza. Kale omulabi wange wa Bukedde TV ekitundu ekisooka tukikomezza wano. Naye nkusaba ku Sunday ejja teweerabira kulaba kitundu kyakubiri wabye tuleeta bingi era birimu bino. Being a member of parliament. Mukamyufu kamwe akali Ssembabule. Bwe bumu nokuwatreka ku bunkenke. Akamyufu nga naye akamyufu kamyufusa kamyufu nga mulinga batalina bakale emu. Buli omu asikena asikeno kati gwo muddu wa Katonda wakayita muti. Munange nakayita mu era olw'ekisa kya Katonda era kaali kazibu nga bwe mwakalaba. Netumaliriza nga mpangudde n'ebitundu nabibagambye 72.9%. Naye nga sewaliyo omuntu anaga nti mmere yanvumira mu kalulu ako. Nedda, bo ate be bavumanze. Bwe baafuna omukisa ogunvuma, Katonda n'alaba ekisa ekyabeeranga ku bulamu bwange ne mpangula. Kati wabasonyiwa. Nnyo, nabasonyiwa. Mwehagingako singa si COVID. I would have even given n'omu muwerera n'omwana. Oye, Honorable Omukyala, owe Ssembabule. Honorable Mary Begumisa. Abaana b'obuwala nno basoomoozebwa kiseera tulimu kya COVID. Tomanya kiki mutulugunya ate tolikimanya nga tolina kikubuulidde. Kati mukwano beerako ku program bweziti. Tomanya oyinza okuba olina omwana gw'ogenda okutaasa gw'obbulula n'okunyumirwa sinakindi ng'olina ne kyoyiga mu byonna bye tunyumya. Nze Ssanyu Robinah Mweruka tunadda mu Sunday ejja Katonda omulungi ow'ekisa abakuume.